Mbuga bana bana. Tira roquette. Accompagné na tira PKM. Mm. Ah. Mais équipe moi ma casse fort. Ou équipe nationale. Équipe moi ma casse. Ma casse plutôt. Ah. Tira PKM trois ans à cima. Équipe nationale. Toujours. Toujours. Je suis en train de faire des choses. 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 Je suis Je suis là. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga rya Democratic Republic of Congo okusinzira ku mawulire agava mu gwanga lino erya DRC Eastern DRC kigambibwa nti abayekera ba M23 already bafulumye ekibuga ekimanyiddwa nga Kibirizi ne beyongerayo mu kibuga ekirala wabula kigambibwa nti ate ekibuga kino abajasi abafadak awamu ne wazalendo ne bibinje bilala ebyenja ulo already bayingide ekibuga kino ekya Kibirizi okusinzira ku maulire agava mu kibuga Goma kigambibwa nti kumacha abayekera ba M23 bafulumye ekibuga kino ekya Kibirizi ne beyongerayo mu bibuga ebirala wabula kigambibwa nti ate abajasi aba Sadak Fadak wazalendo n'ebibinja ebirala bagenze masono kubanga bayingira ekibuga kino ekya Kibirizi era tewabaddewo kulwanagana kona wakati w'abalwanyi aba M23 na maje aga Fadak ng'ekibuga kino ekya Kibirizi kiri mu Ruchuru territory North Kivu province kigambibwa nti abajasi aba government ya Kinshasa banga bayingira ekibuga kino ekya Kibirizi ate M23 iyo yabadenga already yingide ekibuga ekya Waranda n'ebibuga ebirala bibazenga abawamba omu kumuna maulire mu kibuga Goma nga manyiddwa nga Justin Kabumba yavuddeyo n'agamba nti ekituufu kiri nti abajasi aba Fadak nga bawagirwa ekibinja ekya Wazalendo bayingidde ekibuga kino ekya Kibirizi wabula tewabaddewo kulwanagana kona wakati wa M23 n'abajasi bano aba Fadak era nga abayekera ba M23 bo bagenze mu kibuga ekimanyiddwa nga Bwelanda
Uruvanyuma wa mawulire gano okuva mu Eastern Democratic Republic of Congo omu ku balwanyi aba M23 webamubuuziza ku mawulire gano yagenze maaso n'okubanga agamba nti ajja kubaddamu oluvanyuma era ono talina kye yayogedde ku nsonga zino ez'okubanga ate bafulumye ekibuga kino ekya Kibirizi nga tewaliwo okulwanagana kwonna wakati wa M23 n'abajasi aba FARDC. Ekibuga kino ekya Kibirizi kibadde kifugibwa abalwanyi bano aba M23 nga bakulembeddwamu General Sultan Makenga era nga ono yakulembera ekibinja kino ekya M23 babadde bafuga ekibuga kino okuva nga omwezi ogwokubiri omwaka guno gw'2024 wabula kigambibwa nti abalwanyi bano aba M23 bafulumye ekibuga kino ekya Kibirizi bo ne beyongerayo. Bino bize oluvannyuma lw'okulwanagana okwabalukawo okw'amaanyi wakati w'abayeekera ba M23 n'amagye aga FARDC era kigambibwa nti bano balwanira mu kitundu ekya Matanda era kigambibwa nti M23 yawamba ekibuga kino ekya Matanda mu Eastern Democratic Republic of Congo. Ate ku ludda olulala waliwo amawulire agava mu kibuga Goma okusinziira ku gavumenti ya Kinshasa. Waliwo amawulire agagambibwa nti M23 eyagala kuwamba ekibuga kino ekya thank you.